Omugenyi gwe tuli naye waneno Alex Waiso Mufumbiro okuva mu kibiina kya National Unity Platform. Alex, nsanyuse okuba naawe amachagalero. Nange nsanyuse okubeera ku TVN Enganzi STV. Efuuse eddoboozi ly'Abannayuganda era etuwadde omwaganya okuvangayo buli kiseera ne tujja tunyumyako n'ensi ku ngeri ensi gye tugiraba ebitambula. Njagala okutwala omukisa guno okulamusaako bannakibiina kya National Unity Platform nti mwebale kakala byajje mukola twongere okutabula kasukaali nga tweteekerateekera ekigonvuunula bibya ekigenda okujja jjajja omusita mu ntebe. Wow, bwatyo bwana Waiso Alex Mufumbiro bwatwegaseko agenza okujjanga munnamawulire Andrew Mwenda abadde ayogerako ne munnaffe Elijah tuli aguma nawe okusinzira wali ku Wampewo Avenue. Songa nyingi zayogeddeko. First things first, mukulu Andrew Mwenda bwabadde ayogerako naffe era kitegeeza naga nti okujja mu NUP it was a joke nti yali ali mu kusaaga. Wakiwulirako ng'agamba nti yali asaaga Mwenda kuba lwategeeza leero titabeera nkona bwetaavu bwa kujja byabufuzi ku nsonga yonna. He was just joking. Andrew Mwenda okujja mu NUP yali agezesa okulaba amaanyi ga National Unity Platform organizational capabilities zaabwe. Ba Andrew Mwenda yemu ku group ebadde sasulwa ke kakundi akasasulwa era akabenefitinga okubanga kali mu nga government ya President Museveni kweri Mwenda abadde ayogerako ne munnaffe kubanga njagala kutegeeza muganda wange Bashir nti Andrew Mwenda yalowooza nti okujja ku National Unity Platform yali agenda kukubibwa, yali agenda kugajambulwa, yali agenda kuvumibwa nti era wali ekyali kiriwo lyali ddwaniro lya kumenya mateeka nga boolaba bwe bakyatunda ekifaananyi kyaffe nti ffe bavumi abasingayo, ffe bakozi b'effujjo abasembayo. Andrew Mwenda bwe yava ku TV yagenda ne kamera unaware ku ttiimu yaffe n'atuuka n'ayanirizibwa ne bamuwuliriza ebirowoozo bye era naye n'abawa ebirowoozo bye. Mwanattu yali alowooza nti olw'okuba abantu be yali asanze wali ku mmeeza kubanga bo ba Andrew Mwenda babadde ba benefiting from the school of lack of merit but attain career nti oba toyivunaaniziddwa nakuba mu kifo kimu naye olw'okubanga yeggoli mu lulyo lwa Andrew Mwenda osobola okuyitawo. Bwe kityo yafuna card kubanga yali Munnayuganda naye twamuzuula oluvannyuma lw'okubigambo bye yajja ayogera nti ayagala kwesimba kuba president mu tiketi ya National Unity Platform ne tugamba nti yi waayi toyinza wadde ofuuse bakugambye nti otodde shahadu waliwo ebirala ebigoberera olina okugenda ne bakusalamula naye ye n'okusalamula baali tebannamusalamula n'agamba nti ayagala kufuuka mufuti. Kakati bwe twamutegeeza nti obwa mufuti bw'ayagala ate tebusoboka kubanga n'obweru si one chairman naye takola kitabusaana. Ekyo kyekyali kimusasuza kujja kuvuganya Kyagulanyi mu kibiina kya National Unity Platform. Naye bwe yasanga olwazi ne organizational capabilities z'ekibiina omusingi kwe kizimbiddwa n'amanya nti si byakuzannya era ffe twabagamba nti nedda Andrew Mwenda ali mu byakuzannyamu kusanyusa jjajja kubanga jjajja omusitanga bw'omanyi kati Bashiru buli lunaku lwafunye essanyu lwabala kubanga ennaku ze kweno mission gye twewanga omugigi obanga generation ey'okumujja mu ntebe mu 2021 eri ku course eri ku target ate eri focus. Mwenda atugambye nti bwe yajja ku kitebe kyammwe ekamooca yasangawo abantu balamu abalungi abavubuka nti waliwo abaali baagala okumulemesa naye bannaabo abalala bangi ne babasinza amaanyi ne babagamba nti Mwenda mumuleke akozese eddembe lye. Agambye nti alina kye yazuula nti yes takyabalaba nga ba radical extremists mwenna nti kye yazuula bwe yajja naye agamba mummwe mulimu within the party within the people power establishment mulimu abali radical naye nga si agamba yakiyiga kwolwo nti si kibiina kyonna nti mulimu abali radical naddala nga mukozesa social media okuvuma abantu okuvoola n'ebirala ebigwa mu kkowa eryo ababeerimbiseemu. Nali ku platform eno ne ngamba Bashir nti okuvuma si kituufu. Okutyoboola ekitiibwa ky'omuntu yenna si kituufu. Naye ne nkugamba nti naye ne Bannayuganda njagala mutegere nti bali ku mission ya kwenunula okuva ku bikolwa ebibakoleddwako abantu abali mu bukulembeze. Bashir okuvuma omuntu wa National Unity Platform goyinza okugamba nti yavumye kuba omuntu gw'ogamba nti amaanyi g'abantu ekitugambisa nti ffe tuvuma kubanga ffe twajjukiza abantu
nti obuyinza buli muki mikono gyabwe. Kati abantu bano gwebawulira nti kati bamusenze Lusanja, omuntu gw'owulira nti Lukutano olw'okuba ye minisita amukubye amasasi olw'okuba nga bamuwangudde mu kalulu, omuntu gw'owulira nti olw'okuba nga ye Lydia Wanyoto ow'Embaale olw'okuba nga ye yakulira ekibinja ky'abakyala aba National Resistance Movement bwe bamuwangudde, omukazi bamusuddemu kakanisita mu ngoye akati ya gas. That's what happened? Yes, ni Mbale ate tubijja ku TV zamu. Biri ku record. Nti omubaka wali omu enkoko mweru. Ebusoge Kagoma, ejinja. Bamuyuzayuza ne bamuteeka wali. We are going to look at the violence of NRM. Kyengezako okukulaga. Nti okuvuma mu revolution yonna nga eyaffe. By the way kukirizibwa. Mu Egyptian revolution kankubulire wali abakyala. Won't you be stooping too low? Ankubulira. Mu Egyptian revolution, you know, you're giving Ugandans had the opportunity to give you their answers. Bana Uganda obasubiza emmere. N'otwala sente zaabwe mu kitavu ebbiliyoni 8.2. Olwalira amawulire agayitingana gagamba nti sente ze baawa abasomesa ebbiliyoni 11 mu ssako zaabula. Kati omusomesa oyo abadde alowooza nti kati kano ke kaseera gavumenti okumuyambako omusuubirako zisaaki kwogera. Kati ebigambo byayogera oluusi bimuvaamu nga biyinza okuba nga tebiwoomesa nakabululu, naye nga byebyo ebiyinza okumutowaza obutakasuka jjinja. Kati abavume mugitwalanga option mu kifo ky'okukuba amayinja. I can tell you nti omuntu nagamba Bashir nga ndi wano nti kizibu nnyo omuntu ogamba nti tavumangako munne. Nze nalabako President Museveni ng'avuma abantu ba idiots. Naye tekisaana kuba nalabako President Museveni ng'avuma abantu nti mbizi. Nalabako President Museveni ng'avuma abantu nti gan eat your mother something. Nalabako President Museveni. Are you learning from him? Ate ye fountain of honor. Kubanga mwe mukitwamaza naye ffe waffe talina lwe yali akyogedde ono ye fountain of honor. Kati fountain of honor ensigo gyasiga. Kati mu buzibu bwe muyina nti mubiteeka ku minzaani ne mugamba oli yayogedde kizitowa ono ayogedde ki naye revo yeeyo. Omukulembeze bw'aba agamba nti mulinga embizzi oli ajja kukubawo ekirala kubanga buli muntu aba n'engeri gy'akola. Can't you come up with a different approach to issues, Alex? Omanyi nti mu Indian Revolution Mahatma Gandhi okusobola okugobawo ba colonial masters omanyi ebimu ku bibaakola ebbombe. Bashir wakola history ate twali mu class ye European history mu African mu European history ne mu liberations ezensi. Indian Revolution tujogerako nnyo mu colonialism kuba kyali kyakulabirako. Ne Mahatma Gandhi teyali violent. Yes. Teyali violent Mahatma Gandhi. He was not a violent man. Newe baba pushing ennyo manyi kye baategeeza mu revolution kye baakola. Bagamba nti buli muntu pamayobbi. Kinene nnyo. Ate nkubuli. It happened. Tukakanye tugabe nti kale kufuna obukyafu bwo oba obubiibwo. Yes. Kategori nze kati njogedde mu historical perspective nga bwekyayogerwa mu Luyindi. Kakati nga bwogambye era buli omu namugamba nti kati bw'obuzito bw'ojja okuleetamu eno revolution okugenda okugisula tugeze ng'ewa Sam Kuteesa tukwetaza kilo 2. Kyekyo kye bagamba. Nga balwanyisa colonialism abazungu bagenda okukeera nga abayindi tebagenze mutoyize waka naye basitudde ebyabwe byonna ne babireeta mu kibuga. Mahatma Gandhi. Genda ozigenda mu India's independence ffe tetunnatuukawo. Naye ate olw'okuba twagala okujja President Museveni mu kutuukawo nawo tuyinza okutuukawo. Ekyo kikafuuwe. Ate nkubulidde. Teriyinza begattako mu kkola ekyo. That is omanyi kankubulire tosobola kugamba nti omugijjo gwaffe gugenda kubeerawo ng'omuntu eyazaalibwa nga si kabaka nga yeetuuza ku ntebe nga kabaka. Ebigambo byammwe ebyo Alex ne Andrew Mwenda abyogeddeko. Last week ku Monday waliwo omusajja yali yajja mu kibiina kyammwe n'asala eddiiro n'agenda mu NRM. Last week omulala abadde abayirawo nnyo omubiri ku social media yavayo n'aga takyasobola kubagumiikiriza. Njogedde ku basajja Mivule ku Monday ya wiiki ewedde yagenda mu NRM n'aga nti abantu bano tebalina agenda tebalina kigendererwa. Mivule n'agenda mu NRM omulaba ne Bajjo ne bagenda. You are losing numbers. Mu kaseera bwe mwetaagira numbers. Omulwanyi omune bwakuvaako wakati w'olutalo obeera oviiriddwako kinene. Fe obuvunaanyizibwa waffe obw'okunona ababuze waliwo ttiimu ebuvunaanyizibwako. Ate era ttiimu eyo egenda okubeerawo nti bannaffe balibula nga tumaze okukiraba. Obunnabbi bwe buba bulabika
abamu balwawo okubulaba kati buno obunabbi bwe tulimu abamu bagenda kulowooza nti bugenda kugguka abamu bagenda kubulaba nti tuli ba bulijjo nga bwe tubadde tubeera nabo n'ekyenyinza nze okukakasa bannayuganda nti kati nga basajja saagala nnyo kwogera ku bantu kubanga sijja kwogera ensonga ezitalina makulu tetuziwa makulu but yali wammwe bajjo bali bamu basajja mivule sirina we mumanyi nze nasooka okulaba basajja mivule nga yeeteeseteese okugenda okumukwata yali ku tvm eyowa national resistance movement ng'ate manyi nti akola ne projects nyingi eza national resistance movement ezibeezaawo kabaka Yoweri Kaguta Museveni basajja mivule kwe namulaba n'agenda mu kasenge ne bamukwata abasirikale ne bamulinda wansi ne babuuza kamera meka eziriwo ne bavuga basajja mivule paka ku police nziramu okumulaba namulaba kamooti nga yavuddeyo basajja mivule setumumanyi naffe tumulaba nga bwokola ki naye people power tatalimu bakulembeze ba kibiina kyamu ate wa obukulembeze mu bwekitiibwa wa Secretary General wa National Unity Platform ye Rubongoya Lewis ufunye bulungi aina masters 2 mu mateeka e Harvard ne Oxford ate student wa PhD ye Secretary General w'ekibiina omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform ye Joel Senyonyi a former senior journalist with the national media UBC. His career was unquestioned. Yayogerera ekibiina kya National Unity Platform. Mfunye bulungi. National Mobilizer wa National Unity Platform. Chairman Nyanzi. Organizing Secretary Mobilization. Sulaiman Chidandala. Institutions. Roy Semboga. Patriotism and ideology Alex Waiso Mufumbire. Gwendi naye kati. Amateeka Benjamin Gatana. Kakati Deputy Secretary General Aisha Kabanda. Deputy Vice President Happy Birthday Lina Zedriga. Deputy Vice President Mpuga. Eastern Region Honorable Nambeshi. Who have we lost? Actually, we have poached. Abo basajja kitogo mwe mutugamba wano tetulina budde bwabwe. We are so focused on unseating the dictator. Tetuyinza kudda wano fate ne tunyumya omuntu ayina ebirooto ebitone by'okuvuga emmotoka. But that's a hard one. Obanga oli kubaka ffe ebirooto byayina twabina tuli baana bato. Ne tubitukako mangu ate twabiwummuza. Tebikyali birooto bya bulijjo. Kati bwe tuba tuli mu kununula eggwanga ng'oli ekirooto kye kya kuvuga nkata. Tetumanyi kuba ne buyanji tugambe twandigimusondedde. Let us ask about very serious issues. Bajo went. Bajo mukwano gwange alina just a few issues with himself. Ebizibu biri ku ye yennyini. Tujja kisettlinga. Mu mukomyewo. He is my friend, we shall settle Bajo. Akomewo. We shall settle Bajo. Kiteekyo. Tugenda kuba tukomawo katono nnyo ne Waiso Alex Mufumbiro bwe tudda agenda tubulira ngaabu walabye naye bwe yalabye n'abalabye balabye ebyabadde mu kulonda kwa NRM. Andrew Mwenda alina kyayogedde ku mivuyo egyabaddeyo agambye nti emmotoka gye mwalabye teyakubiddwa amasasi baagikubye ejjinja mubadde mugamba musasanya nnyo ebigambo era nakati okyogedde ku minisita Mwesigwa Rukutana nti yakubye abantu amasasi n'akuba n'emmotoka amasasi. Andrew Mwenda atugambye nti ago tegawadde masasi lyabadde ejji. Waiso Alex Mufumbiro azze mu ssaawa eno azze nga agoberera Andrew Mwenda byabadde atugamba n'ebirala bingi nnyo byategeze eggwanga makyago olunaku lwaliro. Andrew Mwenda agambye nti okwegatta ku NUP kalika it was just a joke yali asaaga busaazi. Ekibiina kyammwe kyakusaagiramu busaagizi nti muntu wabeeraawo nawula nti kangende mu kabadi k'omwaka kangendeko mu kandolindoli ng'ajje wammwe kibiina tekiri serious yandibadde asobola okugenda mu DP mu FDC naye ewammwe yalaba nga ewali ebyokuzannya bizonto. It is a mass party. It is a mass party. It is a mass party ky'abantu. Therefore, it is available for everybody. Nga bwe nkugambye naye ekizibu kyakyo nti amaanyi g'abantu agaakyo
determining bwe kitambulizibwa. Do you Ate believe nga Andrew Mwenda ye he is a student and a person oriented with facts of okubeera mu patronage okubanga balina gwe bakolera milking a particular cow such that they can chew the dung. Kati beba Andrew Mwenda they have been in all the scuffles. Andrew Mwenda talina kyayinza kugamba kirala kubanga nakugamba wano nti Andrew Mwenda mu sister we Margaret Muhanga nagamba nti y'omu ku bantu abatunda embuzi ezitalabibwangako wano mu nsi nga zitundibwa sente nyingi nnyo nga batwala ettaka lya UBC. Nfunye bulungi. So Andrew Mwenda is a person of patronage. Abaddewo ebbanga lyonna nga ayogererawo ku distortinga facts. Twalaba nga emmundu kakati bw'abanga yali Sokotbaize Andrew Mwenda, do you believe nga bwagaye nti it was a joke coming oba pressure yasanga nga nyingi nnyo nga talina waayita? Andrew Mwenda had been paid by President Museveni and Muhoozi Kainerugaba to come and run against Kyagulanyi in the party structures. Naye bagenda okuddamu okuzuula nga ekibiina kiri available era nga ebyo byali byaggwaddwa nga era byasalibwawo, so ne baba nga tebakyasobola kukitambuza nga bwe baali balowooza kubanga kyali kiggulawo avenue ya Kyagulanyi okutambula mu ggwanga lyonna. Kyagulanyi ne President Museveni olwaleero wagamba nti azze mu National Unity Platform ekibiina ky'Abannayuganda omuvuganya ffe tumwaniriza ne tumuvuganya ne tumuwangulira ate tumuwangula ali mu kiki eri ewaffe gye tuyinza omutya. So Andrew Mwenda hit a rock. He found organization. He has been used to disorganization. He found something watertight. Nalabanga byaddala n'ekyokubiri Andrew Mwenda agezaako okuzannya ka psychological ka revenge psychological game nti bwe tuli batutuuse mu kwenunula nga abantu babuuza wali luddawa alijja ne kadi yaffe n'agiragayo naye kirungi kati amaze okulaga nti takyalina nnyiniyo era tugambye nti si mmemba wa kibiina kyammwe anti kugambye yali azannya ng'alowooza nti asobola okuba ne kadi yaffe mu ssaawa y'enkyukakyuka bwe beetuuse nti he can flash it and we think he was with us naye yatusanga tulaba. So him hitting kati gwe naawe omuntu ajja okunona empapula z'obwa president ne tumuwaza LC1 ye abasaaga oba ffe tuba smart. Yagenda otunulako omuntu eyasoma abalimba bulijjo okutunula ku mpapula nga he's not the one. Andrew Mwenda naawe tetulina kumwogerako. He has no story of success. You know he's a successful journalist in an independent magazine. Efuluma emirundi emeka mu wiiki gumu buli lwakutaano esomebwa stories ki ezibamu leading eziri hitinga ku Yahoo oba ezihitinga mu nsi yonna. Andrew Mwenda nawe tomwogera. He was given time to go and fix Rwanda thinking he was a bright guy. Andrew Mwenda has been an empty fellow mwegomuzemu hyping anga ba media personalities. Taina success story. He has not been part of anything. Bamuwa Muhoozi Kainerugaba okuza nga Crown Prince. You see the way he delivered him to the old man. You Andrew think Mwenda is not a success story. He's not. He's a what? Kubanga nkugambye nti eyo ye tiimu gye babadde balowooza nti eyinza okutransforming eggwanga lino. Omumwayimbira nti he does not. Kugambye they work with the regime. They have financially benefited from the regime. But you must appreciate that he has a brain, doesn't he? He has no brain. Which brain? Which to brain? Reason. Politics. Which reason? The brain that takes him to fix Rwanda, like you said. He did not fix. That is why he was chased away. Did he fix it? They found him empty. He has no success story. Bring the independent is not successful. You don't talk about him when we are talking about liberating Uganda, especially when it is a generation. Andrew Mwenda sold his soul. Don't you think you need people of his caliber? We don't need. In what? He is the top advisor of President Museveni and the advisor of the state. But is that good advice that is given? Because the reverse ngali wamwe? No, it can't. The day we lost hope in him is the day he told us that he used to look for money to have this regime available. It is on record. First of all, when you talk about him giving statistics, he eats his words often. Njagala nkubulire. They talk about numbers of social media and numbers on the ground. Let us go to Jinja. In Jinja, when Bobby Wine, Kyagulanyi Robert Sentamu, Uganda's next generational leader, joined Jinja elections, where I am familiar with an increment of lead from 500, 400 and 200, Muiru won with over 1,200 votes. It had never happened in the statistics. That's a double, more than double. These are not more than double. Statistics of having a new revolutionary voice of the people. In Hoima, I led the assault on Hoima. We did, per se, you will say that we were cheated in broad daylight because everybody knows we were cheated in broad daylight. It was a sellout of a particular grouping that we discovered later in our findings and interrogation as the National Unity Platform and the People Power Movement. But in Hoima, going by the statistics of the fake Justice Byamukama,
The statistics are very clear. Twafuna obululu emitwalo 2,213 ne bafuna obululu obubbe obwabwe obululu emitwalo 3,13. By their own admission yali 54 ku 46%. Nga tugenze mu voters gye babadde baleeta ba candidate nga bali unopposed. Tugenze mu voters gye babadde baleeta ba candidate nga baba handpickinze bu handpickinzi. In a space of 3 weeks we rounded up Hoima and the whole of Bunyoro ne tufuna an increment percentage of performance to the admission ku bubbi bwabwe ya 46%. Obululu emitwalo 2,013. Notwithstanding nti ku bululu emitwalo 12 egyalonda obululu emitwalo 6,012 abali balonze 40% bali bapya nga bavubuka. That means nti kolo yaffe yendaga muntu at that time yali already sufficiently hampered atenge movinga. Olwalero rallying yaffe ya increasing register gyayogerako gyempulidde ayogerako. There is an increment of over 2 million people on the national register, and that was that is our input. When Chagulanyi went to Rukunjiri, the numbers increased by over 50%. And we are talking about numbers, the numbers that Ogerake is increasing and performance ya Chagulanyi Mukalulu. In Chadondo, the numbers were clear. 99.9%. So the ground numbers are clear. Era chovola abantu ba Andrew Mwenda president wadde bakozesa COVID. Okusalawo nti tetugenda mu bantu. Because for us, if you say we don't have the numbers, let us go to the people. But they are advising the president. They even nearly wanted to suspend the election because they are sure nti bana Uganda this time round because it is a mission. So the issue of us turning away numbers is a fox. You think you have the numbers on your side? We have the numbers. Atenzi kuwadde statistics nkugambye in Hoima, that is Western Uganda. In Hoima, Western Uganda, twafuna 46% nga twali tumazeyo weeks 2. Bobi Wine agende Hoima emirundi 3 mu weeks 3. Just 3 times. Chovola abantu president His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu we 10 addako tibamukiriza genda mbantu because for him he is a superstar. He is popular that you do not need to introduce him to any forum, both internationally, locally, and even homestead. He's in every homestead. Every homestead. His capacity, his capacity, his organizational capacity, his vision is what should lead us to the next cause of liberating this country. Because as you go into the waters of liberating the country, instrumental in giving direction to the young people. As you go into the waters of liberating the country, never nachibina cha NRM bageza okulabika nti no venues are so tight so that they can babeere mu bukulembeze. Twalabye ekyabaddewo mu mawulire and everywhere emivuyo egyabadde mu kulonda ku NRM nga bwe gambye mwami Mwenda atugambye nti Minister Rukutana Mwesigwa emotoka yoli si yagikubye essasi bagikubye ejjinja naye ndoza tuyinza okukireka ekyo kya kooti n'ebirala ebigwa mu koweri. What I want to pick from you, mwalabye as opposition, as NUP, emivuyo egyabadde mu kalulu ka NRM, what does this speak to you nga mugenda mu kalulu? Nali ku platform eno yennyini muganda wange Bashir nekugamba nti tusuubira nakugamba nti betegekera kubeera violent against us. Kyovola abantu batusiga ekifaananyi ekyokubeera violent. Omukulembeze akulembera National Unity Platform, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, yayimba oluyimba lwe bayita Ddembe. Saba okulonda kubeere kwa ddembe. Yayimba oluyimba olwo nga lutegeeza nti bwe muba muweereddwa omukisa nga bannayuganda nga bannansi nga muweereddwa omukisa okusalawo musaleewo mu ddembe buli muntu asobole okuba nga alonda gw'ayagala n'omulala ng'alonda gw'ayagala. Era ebiseera ebyo ye yali awagira mulala nga ne mukyala we awagira muki mulala. So ffe tupropagatinga peace and unity and harmony and cohesion for all our countrymen. Kyovola abantu obukulembeze bwaffe n'omukulembeze waffe ali different ku bakulembeze bonna abasinga bogenda okulaba. Mukyala we Wentungamu, mukwano gwe Weyaruwa Nubian Lee, production music we
w'Ekiryandongo Dan Magic. dereva we Hafu Musoga ye tiimu gyatambula nayo erimu abasiraamu erimu abakristaayo erimu abakatoliki because oyina bw'oba oyagala okuwa ensi essuubi oyina okucreatinga harmony oyina okucreatinga cohesion oyina okucreatinga unity kuba tuli so hugely divided kati violence gye walabye ekibiina kya National Resistance Movement nakugamba ku luli nti kiri ku musingi omukyamu ogw'okuresistinga kubanga kyava mu kibiina ekya National Resistance Army. Ekibiina kya National Resistance Army ekyakolebwawo mindset y'omukulembeze Yoweri Kaguta Museveni eyagenda mu nsiko mu 1971 ng'Amini amaze okutwala eggwanga kubanga mu katabo kakugamba nti 1971 nze Amini olwakwata entebe ffe ne tugamba ne tukwata ki emundu tajja kutufuga. By 1980 President Yoweri Kaguta Museveni okutegeka akalulu akalimu emizogobanyo ne fujjo yakalimu era ye yali omumyuka wa Muwanga mu kuteekateeka akalulu era yakola kinene nnyo okukola akalulu akali ak'ekitta bantu tugambe nti akafiiramu abantu anti ate kasita bafanga mu muteeseteese kaba kakitta bantu babeera kubanga abantu baafa liberation okuva mu 1980 paka 1986 ku katabo ka President Museveni agamba abantu bafa okuwera bawera emitwalo 5 si bwe kiri kakati ekyo kyali kitta abantu kubanga kyali unprecedented kizzemu okubeerawo mu Uganda era nga President Museveni atufuga wakibwetere Kanungu ne kiddamu okubeerawo Kasese mu Lubiri kakati ne bazimba omusingi ogw'okuresistinga accountability eri Bannayuganda kyovola babadde tebafunangako buzibu ng'abantu bayimusa amaloboozi gaabwe. Bannayuganda batwaliddwa for granted for a very long time nti President Museveni yakugamba nti ejjinja lyakuba emmotoka ye. Olwaleero Andrew Mwenda akugamba nti amayinja ge gaakubye eki emmotoka naye nga waliwo vidiyo bali balina biwundu bya masasi abali mu ddwaliro. State teyinza, government teyinza okujja nga batugamba ba Andrew Mwenda nti government ya leero nayo yeetaaga okugwa because osobola kutugamba nti DPP ng'ali ku level ya bulamuzi asobola okusanctioninga fayiro n'akyajinga minister wa Uganda n'amukyajinga attempted murder ng'ate teyakoze attempted murder. Ejjogo lye tulaba just gwe eryo lyolaba lyaliwo lwa nsonga emu nti bano bazanyisa emmundu gye batalina kugizanyisa. Singa bibadde wano mu Buganda obe waffe Busoga Isanga gye yafiira Walyendo gye yafiira Mutyabule gye yafiira Rita Bukenya wano yafiira Dani Kyeyune gwe bakuba wali amasasi Kirumira bamukuba amasasi wano ennaku z'omwezi nga 8 olunaku lwa yesterday Kaweesi bamukuba amasasi ennaku z'omwezi nga 17 ebyo biba bya bulijjo eno naye Rukutana yagenze n'azanyisa emmundu ng'agizanyisa wali ewaka batalina gizanyisiza waliwo abakitwala nti ino bya bulijjo. Kanyamunyu yakwata emmundu n'agenda akubako n'amasasi ebyo bya bulijjo wano. Kanyamunyu yakwata emmundu n'akubako n'amasasi broad daylight gw'omanyi ababadde bagenza okujjayo Rukutana nsobola okuyiga okuva gy'oli mu kiro kimu babadde bamaze okumusekiwaringa bondi abagenza okumujjayo Jim Muwezi Kahindo Tafiri solidarity Bobo Kabonero mwe gye mutalina mu Abasoga gye mutalina amanya gasuse motoka ez'abadde wali ezigenza okujjayo omusajja waabwe nga ziweza obuwumbi nga 6. That is coercing the law. Nti omuntu kasita mutuuka mu level ey'okukompitingira ebyobukulembeze ng'omukulembeze yafuuka ayatola yafuuka kabaka ng'ate yazaalibwa si kitegeeza anything can happen in your country. They can kill people. How are you prepared? So violence mwekibayigiriza ki era mukyetegekera mutya? Ekisooka kyalaze eggwanga baani bahuligan kati tokyabuuza baani bahuligan. The National Resistance Movement engeri gye beetuuma erinnya ly'okuresistinga they are resisting the answers of Ugandans to the question of change. When an important question of change, that the change is imminent, the change is tomorrow, and these people are resisting because in Kugambie, their ideology was to resist National Resistance Movement. To resist, Katasawas never resisting.
President Museveni gwambye resisting from 1971. 1980 yali part and parcel. What did you expect for a sitting government ngoyina omuyekera akulwanisa wano kumpi? You go after them. So President Museveni olwaleero bye tulaba era President Kyagulanyi Ssentamu Robert wa generation kyazatugambe ebbanga lyonna nti kano kalabika nga aka 1980. In fact kali was abantu basimbye line Bashir. Kyogamba okubala line nti omu babiri basatu bana kizibu. Yenkola ennyangu erabika. Abantu basimbye line naye ne bebbira ne mu kusimba line eriyo gye balonze gye bangambye nti oli bamulonze naye nga buli bantu bataano emabega wabaawo ayina emmundu ng'eri wano mu kiwato bakugamba nti gwe mwena musimbira ku mmundu basimbye nga bataano ku mmundu twalabye bye tutalabangako mubirabye munda nga poliisi n'amagye bikuuma essente ez'enguzi ezibwebwa mu kibiina kya National Resistance Movement. Twayawudde wano nti eri bagabye nga emitwalo 5 ewaffe Busoga nga bagaba okuva ku 10 paka ku 5 era ne twagala okumanya ate nkubulidde ewaffe bagabye baba wakizike eri bagabye nga 5 ate bino byabadde ku video tewalabyeko minisita omu wadde bamukubya akalulu ono golaba yabadde ata abantu basimba ebizike bwe bati kyovulaba yabadde ata abantu agabye ebizike kubanga baba sente nyingi mu covid tayinza kukkiriza nti sente zebagaba mwamwe Busoga baba wa 1,200 ne t-shirt Busoga gye batuwe begenda kuggwako mu mwezi nga 6 tesobola kuwangala mwaka gye tugabirako akalulu Alex kyenjagala okulaba mu bino byonna we are running short of time mu bino byonna kyenjagala okulaba Alex gwe nga akulira patriotism n'okutendeka abantu okwagala eggwanga lyabwe n'ebirala ebigwa mu kkoweeri mu National Unity Platform bino bye mwalabye broad daylight batugamba kano kasiki embaga ejja 2020 mu kigenda kuba was ba analyst bwe bagamba mumukiyingiramu mutya lwaki mukiyingiramu era bo bakikoze nga bali emiliyoni 11 naye okwenula kugenda kubeera kwa miliyoni 4 ez'abana Uganda ate ne mwezo miliyoni 11 ze bayogeddeko bo benyinti babawulidde nga bagamba nti people power yabaddemu mwabaddemu bo be bayogedde ffe tetumanyi mizaani kuba tupimira bo bagamba nti bano gwola byakuba amasasi nti Naume Kabasharira alabika yabadde wa people power. Wawulidde omwana yakubye owekoboko Charles Ayume ne bagambye yabadde wachi yawangudde minister Anite era Anita agambye era emisango egivunaano Ayume emisango egivunaano Kabasharira emisango egivunaano no wembale lidi yabanyota alemedde ku kitebe bagamba boogera ne Bobi Wine ababawangudde nti Bobi Wine yasindika abantu ekoboko ne basoka batwalayo olutalo lwa Mbuleera nenze nalaba ekoboko nteri kigenda kuvaayo kuba nalaba nga Anite minister ow'amaanyi ennyo abalina amagye ng'asabye President Museveni amwerekereko ekoboko akakasenti yewuwe ng'agaanye n'atwalayo wa comedian Segujja n'atwala Segujja ze kasita nalaba Herbert Mendo nga yazanya nga Sevo wali ku switi z'ekoboko nemanya nti minister Anite amagye takyayina kakati choka yali agala president amunonyeza akala kutwalayo azanyanga president ngagamba nti eri Ayuma ayogera ne Kyagulanyi lwaki Ayuma ayogera ne Kyagulanyi naye katwaleyo uwe yatwala Mendo n'anoonya akalulu kati ate ebyo bikyali mabaga kalulu ke tugenda maka 2021 it is a mission buvunaanyizibwa bwaffe kubanga generation twafunye n'obokozi okwegatta wamu twenunule Bashir eggwanga libbibwa eggwanga lya bakugamba bakozesa 7 trillion ffe tusinga okuba ne headlines z'obubbi mu nsi yonna naye ng'ate abatwala side yemu so violence gye walabye Deputy Inspector General of Police Sabit Muzeyi yagenze Essembabule n'alemererwa okuteekateeka akalulu mutemumanyi kitegeeza nti the violence in Sembabule could only be handled by suspending the election. Chokanga yo constituency baje creatingira nga y'abaana baabwe oba baganda baabwe. Era teka waga bayinza okukutula mu yo constituency omune bamuwako nomula n'atwala endala. That is the impunity we have in this country. Chovolaba, we cannot wait for tomorrow to overthrow the dictator.
We can't allow a king take over our country. Bibanga bifaanana bwe bityo. Amazzi ge mugenda mu mugalaba matabangufu. What remedies do you have? Because kye kibuzo kya munna Uganda. Bannayo tubaagala, twagala enkyukakyuka naye biriyo biti mugenda kukola ki awo. Era kye babuuzanga ne Besigye tugenda kuwa akalulu. Naye akalulu naye akakuuma nti nze mubindekere ajja kuyita wani Masaka ng'agenda. Nammwe aba NUP abantu be mukuŋŋaanya yonna gye mugenda. Abavubuka abakadde n'abalala bali mabega mmwe. Bwe balaba bino bibatiisa mwe ng'abakulembeze mubawa assurance ki nti they are going to be delivered mu nsi ensuubize mwambale engule safely. Omujiji gwaffe gukimanyi bulungi nnyo nti yeffe abaazaalibwa okukola bino. You are born to do this. Era omujiji gwaffe gukimanyi nti ffeffeka abagenda okununula eggwanga lino nga tukola byonna ebyetaagisa Bashir tugenda kola buli kyetaagisa. Amazima ga Katonda mugulu, we are going to do whatever it takes. Kubanga yeffe be baalanga nti ffe tulijja tulina omukisa tufunye omukulembeze gwe tuwuliziganya naye gwe tutegeeragana naye ng'avudde omu mu ffe. We have brought up our own leader. Netumugamba nti Kyagulanyi kati genda obibeere ebya pulezidenti gwevuganya Museveni. Amuvuganyiza decisively. Era obuvunanyizibwa kati ffe bwe twewa. Bashir bano abantu balanga scientific campaign. Walabyeyo scientific campaign gye bakoze. Was that a scientific election? Tewabadde kunaaba mu ngalo, tewabadde mask, tewabadde social distance, tewabaddewo SOP yonna egobererwa. Akalulu ak'ekibiina ekiri mu buyinza tewabaddewo SOP yonna. Kyokka n'amakanisa tegasobola kuvaayo kwogera oba emizikiti kubanga kati lwaki mu mizikiti temutuula. Tumanyi nti musobola okugenda muswala mu muzikiti ne muvaamu nga temubadde mbyakutuula ng'omuntu agenze n'asaala n'amala okusaala mu position ze z'alina okubeeramu n'addeeka nga it is the SOP. Bwe mujja temutuula temuwulira kutuba. Musaale busaazi mugende. Open the mosques. You want muveeyo open the mosques babagulirewo emizikiti. Kubanga ziri line ze twalabye zabadde zimanifestinga mu church bench etulako abantu 5 ku 10. Line abantu begoberedde omu government ekugamba babadde abantu milioni 11. Abantu milioni 11 bazaayo abaana b'amasomero milioni 10 na meka 15. Otugamba otya nti okyagala ensi yo ng'abantu twakafiirwa abantu 8. It is an average abana musanvu. It is an average of abantu 6 per month. Naye omanya abakyala bafiira mu kuzaala. Omanya abaana abafanga bazaalibwa. Omanya abantu bameka abafudde mu COVID-19 abavudde stress. Nze wange ku kyalo buli kumakya owulira nti oli boda yamukubye omusajja Semaka nti yagenze tabitegeera. Kakati Bashir bw'obanga tuli ku brink era nga tulina abantu bwe bati nga babadde batukulembera okuva emyaka 35 ffe omugigi gwaffe tulina okusooka okwegamba ffe bennyini nti ffe be baalanga ntulijja ffe ba Joshua. Moses ayinza okuba abaddewo n'atatugusa naye bwe tuba tufunye Joshua for the zeal to fight as a generation tetulina kye tugenda kugamba baana baffe why we failed to put back this country to order. Febe balanga Bashiru, we are going to do twakugamba nti tugenda kola ebitakolebwanga Kongo wabikugamba y'omukulembeze wa Fadako Robert Kyagulanyi Sentamu we yagula w'ekibiina tewalaba we kyatagala ba Andrew Mwenda paka na katebadanga ngulu. President Museveni Electoral Commission jo yakugambye yajigoba lwa corruption n'etaddanga ngulu. Era ya admit nze jo okukuleta ku kiri nti mwambi yabaka matasobola kubeera fair. Wawulidde omulundi ogusooka nga Kyagulanyi bamubuuzo bamuzaale wa wano. Wawulidde nga Kyagulanyi bamutwala mu kooti lwaki bamuzaala. Wawulidde Kyagulanyi nga babuuza ebyobuyigirize bwe Electoral Commission n'ebiwaayo. Naye wonna olw'okuba ffe tumwekuliza byonna biyitako meticulously. Kati ekiseera kizze kagobako waffe Busoga bagamba ntotwalanga musaada mwino ayoleka mu agakola ki agakwiza buti Museveni tulimubuuza empapula dodiriwa baba taina mwakoba ki twenda mpapula dada mzeyi Kaguta Yoweri Museveni muzikole edobuzaale nedode endaga butonde twenda agitegeere vaawa atukobere badada emyaka 4 mutabuse ogobanga musaada mwino oleka agakwiza baba Aba alibuze empapula do musada alete empapula well documented. Buti mwenda empapula za Museveni. Buti baba Museveni yena tulimubuza.
senior 4 iko wapi, senior 6 iko wapi, university iko wapi? Kuba ide ngotukoba nti obiri opening the Pandora. Bashiru nife bebalanga nife abaana abajotola ku Dada Museveni and their oligarchy. We are the generation that is going to unseat the dictator because one omuntu bulwayogera olulimi lwewabo omuntu bulwayogeranga mwogera n'omuntu nadda mu lulimi lwewabo omanya kitabuse aba mukyala Kadaga wano embeera yatabuka ku bya covid parliament center n'ayogera oluzungu ngenda okulira ngazzeeyo mu lwejjinja naawe otandise okukoba wanga we know gwe Bashir omanyi jjinja bwe yali efaanana it was both industrial and tourist. Ejjinja lwe luguudo lw'ejjinja okuva ejjinja okuyingira wano e Kampala lwe luguudo luliisa omanye ensi oluguudo lwa Eastern Uganda olw'ejjinja Jinja Kampala highway omanye ensi mekaze tulisa Rwanda, tulisa Democratic Republic of Congo, tulisa Central African Republic, tulisa Burundi, tuvujirira Tanzania, tukwataganya ne Kenya. Jinja fe tuyina source of the Nile. Newe bali bakola oluguudo oluva Busego olugenda ku airport nga lwerupya olusooka kifo ky'okukola oluguudo olusookedde eddala olw'amaanyi oluluyingiza buli kimu oluvujjirira ensi ezisukwa omukaaga. That is the type of leaders we have. The once industrial town is now a ghost town. The once tourist town Bujagali Falls bazijjawo tokyasobola kuziraga gwe mwana wo Bashir. Ate ne bazijjawo ku expense y'amasanyalaze genda kugamba nti baga dividingamu emirundi esatu: transmission, supply ne generation. Generation ekola watts, ekola megawatts 13,000. Capacity ya transmission eri 12,000. Kitegeeza nti luno olukumi either it is ghost power or not ghost power. Lwebogerako oluli wasted olusasulira gwe Bashir. Olwakadde waiswa tujja kubaatumawo omulundi therefore ekibuuzo ky'ombuuzize kiri very important. Kwe kusuubiza n'okugumya bannayuganda nti nga tulina bendera ng'agitukwatidde ye generational leader ali willing okukola byonna ebyetaagisa byotutalabangako ng'ate ziyaza abyolesa ng'abikola olw'obutumwe n'amafuta Katonda ge yamuwanga vision bearer wa generation yaffe. Because every generation must have a mission and its vision bearer. Our vision bearer is Robert Kyagulanyi Ssentamu, akabonero umbrella banange mubeere wamu twebereremu. Buti nzena ndibuuza atandise okutengeeta nzena ndibuuza ojja kwesimbawo abantu bamaze dda abajinja West, abantu bajinja South West constituency. Tubaddeyo n'omusajja eyo bamuyita bali ku Moses Grace nga bw'omanyi nti kiseera kyakufulumya buli akolagana ne dictator ate nga nze bw'omanyi warriors fight warriors. So abantu bajinja West bamaze okusalawo nti ngende nyambeko ku kizibu ky'okugyawo Moses Grace balieku era obuvunaanyizibwa bwonna bwetisse ssebo oyo mumubale nti balieku byonna ebyo byabadde abala mu palamenti entebe yeefulume kubanga nze nzija na mission ey'okulayiza Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Akakulu ennyo ejjinja eyo eri omuwala gwe njagala okwogerako ennyo era nja kusaba omukyazeeko lumu wano. She has a very rich profile. Va mu family ya the prestigious Dr. Mpata Maria Namuwanga bambi nja kuwa opportunity lumu oje omutumireko. Akoze bulungi nnyo omulimu gw'okubanga atimba ekifaananyi kye n'atimba n'ekifaananyi kya Honorable Kyagulanyi Robert Ssentamu. Thank you for doing good work. People power, our power. Banange teri kuzikiza. Bwetyo bwetubadde ne Waiso Alex akulembera Kibumba ye Katonda. Kibumba ni Katonda. Obwacha abazinga gabula kuba guno mulembe mugabula butinza kuvaawo nga tukobye nti guno mulembe omugabula iseife ekyabazinga gabula na diopo wokuna afunvuwe. Atijja kuongerawo. Weewaawo Alex Waiso amufumbire tubadde naye omulundi omulala tujja kubanga twegatta ku ye n'abalala. Nze Haji Kaziba Bashir Mbazira akume.